tugenda maaso ne program anti ekitundu kisooka tulabira ddala abakazi n'abasajja ani asinga okuloga munne ku mirimu waliyo eddogo woloza eddogo ani alireeta gye baleko kale ssebo amanya bampita Naalongo muli Ronald ono ekirungi na Naalongo kati ono eddogo gye liva alimanyi yalaga batya okufuna abalongo manyiyo nnyo kasooka otubulire eddogo lirimu bika ki eddogo sirimanyi mu bika ati mama eddogo ne bagamba muno wali eddogo eryokugwa eddalo eryokulaga omusajja mulimu biki soka obimpe lisiti nze eddogo eryange lyemalira akulaga laafu Ssaalongo wange muliika naye sirimanyi mu bika by'ogamba kati gwe mu okuze bagamba abantu baloga ne abasajja n'abakazi bani abasinga oluloga abasajja be basinga okuloga bafuuwa emmindi loga munne mwana abakazi bateeka nnyo mu macupa bagenda bajajjajja ne balungalunga obumindi bonna tebabulekaayo bagamba nodde waka n'olesala nga yonna limu obuwaaniwaani nga bwebimanyeera bafuuwa emmindi nga bw'okiwulira era be bakyasinza okuloga lwakwayira bakazi tolimba sirimba yogera ng'okakasa njagala yogera ekintu ng'okinako yogera kikakasa abasajja bakyasinza okuloga era nkukakasa abasajja bakyasinza ofuuwa emmindi lwakwayira bakazi kyogamba naawe Ssaalongo yakuloga ayinza oba yandoga kuba buli wetambula ndowooza ye buli wetambula mba miisinga ye buli wetambula mba njagala ye olowooza Ssaalongo yaliteeka mu mmere ku buliriwa mu byonna ayinza obeera oba yaliteeka mu mmere kuba omusajja oli bannange naye nga wowulira abakyala bano bazibu nnyo bazibu nnyo yogeramu ku byozowulira ogera nowulira nti bakulise enankani nakulise budagala mu mmere obuviiriviiri obwo bikyani mu nkwawa mwonna naye okuloga abazibu nnyo ate besibyagadala nze mbimanyira agenda bugenzi lwaki yayitira emabbali Ssaalongo tayitirayo n'omulundi n'ogumu naawe wamuloga olimba ayita emabbali oba tayitayo mabbali ayagala gwe wekka ayagala nze kazekka kati gwe wamuloga kati walijjawo eddogo lye wamulogesa saamulogesa naye munaye kwagala kungi nange simanyi bwakikola naye kwagala kwe nange gye kimunjagaza kuba atuusa ebyetaago byange atuusa buli kimu kyeweetaaga kimu kye neetaaga omukono agumpa mu bujjuvu buli kimu akimpa mu bujjuvu kakati olwo abaloga abo ng'abakyala abo kituufu abanga omukazi ng'awulira yeetaaga omusajja ng'amuloga butafa amuloge aba amuloge naye nze eddogo simanyi nti gyeri naye wakuba kumuloga amuloge abanga amanyi nti omunya akolaki n'okumwaganyira mba mumuwagira abasajja n'abakazi ani asinga okuloga mu maka abasajja balogo abani abalogo abasajja balogo bafuuwa n'emmindi kati ye okusinziira ddala ku myaka gyemaze Buganda ne Busoga bwe nazaalirwa n'essawa yakati nze nazaalibwa Busoga nakulira Busoga n'emyaka gyemaze Buganda abakazi be basinga okuloga abasajja ku mindi okuliisa abasajja kwegamba emmere gy'olyamu olina okwegendereza nnyo bituufu abo be basinga obuloga abo batuloga abo batulisa ebintu mu mmere bakola kinodde ewaka ng'oli mu kasala kkubo kokka bano be balogo bano abasinga bano tuli empereere mu katale kituufu kye boogedde nedda ssebo bano be basinga obulogo bano boolaba lwakwekaza olaba enkofiira emumenyera na bwereere okumanya mulogo kati yeetaddeko nkofiira bagambe nti munnaddiini nnyo ng'ate si munnaddiini ng'ate balogo be basinga obulogo bano okuloga omusajja nze mbaloga sirimu nze ebikolwa byange byebiroga ebikolwa bye ebiroga omusajja kati omusajja yakuloga ye ayinza okuba yandoga naye ate nze siroga ate nze nga ndaba alabika yagwa omuloga tekiriyo kati ani asinga okuloga nze laavu yeeloga omusajja nze kisooka n'emmindi sigikombako yannema wagigezaako neekulemerera ng'ogezaako omuloga gezangako tofunangako obukodyo n'ogaa ne kanginywemukko ndabe kuba abasajja bajja mukubbako tekisoboka yasa mukubbako tekisoboka lwaki alina omusajja omukazi omulala talina bwali kugwe wekka bwekiri wabula wamuloga wamukozesa bukodyo kyomuloga laavu gye nnyina ye yaloga omusajja tumira ku bbaawo nga tetunagenda wala otubulire n'engeri gye wamulogamu okwagala owange saamuloga wamukola biki namwagala mu laavu real laavu gwe naye ani asinga okwagala munne ndabika nze nsinga kuba nkyali ku ye yekka ate yeyafuna owookubiri
Ekyegeza ye yaloga ggwe. Anze teyandoga. Ate yali badagende walala. Ayinza okuba kwe kusima kwe ennaku zino abaami baagala abakyala babiri. Yasimba kati wamma ggwe mwe abakazi n'abasajja ani asinga ologa? Ebiseera ebisinga bakazi. Abakazi basinga okuloga. Bakazi be basinga okuloga. Bw'angamba nti ndi mulogo naye aba mulogo kuba ye kojja wange. Soka omubuuze bamukyuse bamuwe guli omudaala omulala guli ogutali mu muntu gwe mubuuze eddogo liri wano bakukyuse bakuwe guli kitegeeza ajja kiro n'aliteeka kati tutajja buzi kyobula ava nalyo waka n'alitutega n'alituwa ye yanjigiriza kuba kojja wange wa mmamba nava mu mmamba kati naye aba mulogo. Bw'olireeta ojja nalyo ennyonyi enkulu ente okubuuka. Kale kalituleetereko nandi gwe wamuyigiriza lituleetereko sebo nze siina ddogo liri muno mu nkofiira ye liri ludawa mu nkofiira ye sebo tomulaba bwe limutuuyanyiza eddogo limutuuyanyiza nze ndabako wentuyanye ono kojja wange kuzaala bbali bawalina abaana ebbali kati bawo omulogo otya obutazaala mabbali sebo nkugambye okweyisa obulungi n'enfumba yange ennungi n'empisa bye byalogaani bawange kasa weeyisa obubi n'omusajja akukyawa bawo yakuloga nati ogaya abasajja basinga okuloga oba yakuloga bawange era alabika yandoga kuba ndi kuye bwogu bw'omusinayo omusajja mulala bbali yamuwunza nabanga tategeera alaba bangi naye takyategeera ategeera ono yekka yamulekamuki kasala kkubo akasala kkubo lwaki wakamule mubi masembe ono ye yalimpa eddogo nkugambye eyo kojja wange bw'aŋŋamba nti namuwunza ye yampa eri muwunza mutabani we kati bulira abasajja abaloga basaana kufa bubi. Abasinga bafuuwa mmindi abalala baliisa babba baabwe ebintu ebitategeerekeka naye ng'ebireese ebyo bujja mu bakazi. Obujja mu bakazi bususse wamanya nti omusajja yafunye omukazi ebweru ng'atandika okukola buli kimu n'aloga n'akola biki naye ng'ebiseera ebisinga obujja bwe buleeta ebizibu mu maloga ago. Abana bamugjawo n'ologa baani bonna mujjawo n'obanga takyalina mirembe ku lulwo baana tetuzaala mitima sebo babuulirira abaloga bwewolereza bwemba mulogo eddogo liva mu ye kuba kojja wange akasiiga eddogo kitegedde kati tumira ku bwe waloga muno mu katale sina gwe naloga banaye nkubiriza abakyala abaloga abasajja mbaagala eriyo laavu bannange gyeri musajja osobola omwagala nga byalaali nga si byakiwaani tekyetaagisa kuloga bannange. Bukodiyo ki gwe bw'okozesa okumukola ebyalaali ebyo? Ebyalaali laavu etya bawa obukodiyo munayo dogo bukodiyo ki tebalina basenga abaabwe anti kati obuulira ggwanga lyonna olibuulire bannaaye temuloga bannange temuloga mujja otaba muyeekera ate nammwe abakyala basajja baffe be baagala ebweru mulekera okusaanyawo amaka g'abannammwe fe abasajja twabaagalira kituufu mbakubiriza abakyala bakozesa amalogo mulekeraawo nange mwenyini kyali kintuuseeko eri mujja wange yakikola n'omuloga mukko nze siroga ngaako era siriroga naye era ne waaba ndaba nze mugamba nti kituufu amwagale ku lulwo bamuloge ku lulwe naye nze amaka gange agaleke batambule bulungi aloge musajja wa ku kyawe aloge musajja oba amwagala naye nze yeesonyiwe byewange n'abaana bange otambuza obulamu bwange kubanza omusajja wange nze namusookako era nze nasooka omuzaalira abaana bonna era ndi wampeta ndi wambaga ye tebanamukuba mbaga kiwaani tekiriyo mbaga bazikuba bameka kati gwe mukazi wo wamuloga otya? nze omukazi wange simuloga ndoga waaki bikolwa bye bimuloga oba empisa gye muyisaamu oba ye yakuloga tandoganga omanyi eti bwe tokiraba mbu omwagala nnyo mpozi nga tomwagala ekintu kiri bwe kiti bw'ofuna chansi n'ofuna omukazi gw'oyagala nga naye akwagala ababalaba bagamba mweroga oba gundi yaloga munne naye nga kuba kwagala
anina omukazi. Lwaki wamuloga akwagale? Omukazi abakazi benzi nnyo. Omukazi ojja n'omumalirako sente zo nnyingi okitegeera naye ate omukazi gwe gamba n'amaliriza nga ate omuyayaze n'amubba okitegeera kati ate osinza butamuloga automatically kyonna oba okirabirawo anti kati gwe wamuteekamu ejjaddu n'ogamba k'omuloge namuteekamu ejjaddu ne mugamba kamuloga asobole okudda ewaabwe kati sooka okimubuulire ddala omugambe nakuloga lwa nsonga zino na zino yali mwenzi nnyo nakuloga nga saagala oyende nnyo nga nkimanyi oli waani oli wange naye ogera n'amanya nga kimanyi oli wange nze Kizito nze gundi nze Timo nakuloga nga nkimanyi olina kuba wange anti sooka omusimayiringiremu kakitegere mbunno wali omukola eddogo ate ondabisizza sokulabisa ensonga zimwe ziti kati sooka obuulire abaloga abo ogambye abasajja bebasinga ologa naye asinga ologa abakazi mwala basinga ologa naye ate kati n'abasajja yana tuba tulina obaloga kuba nabo batuloga anti bukodyo ki obulogesa obukodyo obulogesa anti olina automatically oba olina omuloga afuke wuwo okola otya gwe kyo wakikola otya nze newafaala gye nagendeyo nampa ku bulagala owettiriri awo owettiriri bulagala kinga obuteeka mu ngalo obukuteeka mu mmere mu ngalo anti kati nga mukwatako bwe nti nga automatically alina kuba wange anti tukyagenda mu maaso no programu lunaku olwaleero kitundu kisooka nkulaze omukazi n'omusajja ani asinga okuloga bani abasinga okuloga kibadde kitundu kisooka tusinkana omulundi ogujja saawa y'emu naye nga tewerabira mbadde ne Mudigos ne Sakantuma ku kamera abantu mwena mwena abagala Bukedde TV waliwo RDC Ziko RDC Oweruwero oli wakabinyonyo Ziko mwana mwebale nnyo kuba abantu beruwero ba DPC beruwero ba polisi mwena mwena bakoleyo muli bakabinyonyo okulanga mula programu ani asinga abantu mwena mwena tusinkana omulundi ogujja nga nkulaga ekitundu ekyokumeka ekyokubiri mukazi n'omusajja ani asinga okuloga tebiweddeeyo bikyaliwo tovaawo ebyokulwana omusingira ekisooka gola tazanyangako n'abantu bakabi sisobolaga nti ansinga kino bansinga kiri naye tosobola kuva eri n'ozala wa just no ndabika musingira ddala oyo kubanga Bless nkoze nnyimba